ntya nga bbanga akiŋŋambye? Nkino nti Neighbor najja naŋŋamba, Ajala mbadde nsaba ku bbaawo kumwebaza, bambi abadde neighbor mulungi, mbadde njagala muwaayo ka Christmas. Namugamba awuuyo sirina buzibu. Namuyita mu nnyumba, ngenda olaba bba ng'akomawo essaati akola Naye abakazi mumanyiira, nze nno omusajja, naye abakazi mumanyiira. Okimanyi oyo omukazi oyo, kati omukazi newaba eri mufumbo gwe ng'omwana temulinamu abagalo. Era abagalo. Girlfriend wange okimanyi ampa n'emmere nga bbaawo alaba. Era lumu nawulirako ng'omuyaaye avuma, ng'avuma mu nju. Nno nno kati mulabika otandise akamanyiiro. Naye kati ogaba otya emmere? Wakamuwa emmere emirundi 3 nga ndaba. Sogoleke, nga Mama Eddie aliwa? Mama Eddie? Ate ati Mama Eddie aba ku mulimu ebiseera ebisinga. Mama Eddie akola. Mama Eddie yakolerera obeera wa. Nze kati olaba nze Mama Eddie kati nesisinga okuba enkwatagana yange ne Mama Eddie. Ekyo oba olaba nga nze obwenzi bungi. Nze okukwatagana ne Mama Eddie just mwana. Oba otuukiriza tukuuma maka, mwegatta mukuuma maka. Kugina eko gina emyaka. Era nze Mama Eddie kino kimugamba kugina emyaka okulanga mu bufumbo tuliwo lw'abaana ne mwana n'ogwo alina myaka 6. Naye yaŋŋamba nange ndiwo lw'abaana, nange namugamba nange kumiikiriza lw'abaana. Simanyi nokuma abaana naddamu ne kati nze ayagala obuseegu ng'ensi gy'ekoma. Kati oŋŋamba otya nti onzijukira lumu mwezi nti ntudde lw'abaana? Ate muno oba onaakola ki? Ekitalya mmere kigume wiiki omwezi gugweko nga kiri awo. Ate muno abakazi abatera okwekodowooza kodowaza ekyo baba n'akusanga ng'okwanye kyokka taku. Naye gwawulira nti okwanye akufumita akaso kati oba bw'omwagala tufe n'amazima. Naye nga wali omusajja gw'owa n'amattira. Omukazi, abakazi abasingira ddala embeera eyo ng'omusajja amuyisa bubi mu buliri, takyalina kyamuwa, takola ki, be basingira ddala ebbuba nga tayagala musajja we akwane, nga tayagala ddala musajja. Abalabi baffe abatonazi media tubaniriza nnyo okubasanga mu budde buno obulungi, oba bulungi oba bubi? Bulungi. Enkuba ewamwe etonnye? Nnyo. Enkuba esobola otonnya n'okeera. Ebintu tuli ekiro ku makya ne tujja ne tukola. Naye nga akadde ke tuli mu kadde ka nnaku. Nkulu. Era ennaku z'omwezi ziri meka? 20. Tazimanyi azirabidde ennaku, kale ennaku teziriimu abigaanye ku lw'ensonga bagamba omukazi ne lwafuna olubuto si lwabala. Bwe kiri. Si lwabala. Abala lwe yakomye olwa. Muzzaamuko emabega oba mwongezaamu nnyongeze? Twongezaamu nnyongeze, tetuzza mabega. Mwongezaamu nnyongeze. Kati bw'oba olufunye leero omusajja omugamba? Nalufuna nga bwe mba ndufunye leero katugeze nga 15. Nalufuna 2. Oba olina kuba nga walufunye 2. Ziri ennaku 5 ne zimbaamu ku kido. Kati girlfriend wange bwe tuba nga twabadde naye jjo leero nankeera nankubira essimu nangamba nafunye olubuto. Olwo si lulwo. Teruba lwange. Naye nga abavubuka abateekateeka okufunisa abakazi embuto ku nnaku enkulu batumiddeko nnyo, kyakabi nnyo, kyakabi ddala. Omanyi omukazi asobola okukula essente mwaka mulamba naye n'omulinda n'onga kamulinde mu Desemba. Ate era abakazi baagala nnyo okufuna embuto mu Desemba nti gugende omwaka okuba nga gugwako azaalira mu budde obutali bwa kudigida. Bwe kiri. Okudigida kugenda okuddamu ng'akaana kali wali. Aliwo mukwano gwange awo olubuto olukulu agenda kuzaala naye bambi yange ssekukulu ensaze. Ssekukulu ensaze. Era yaŋŋamba awo n'aŋŋamba kati bwe tuba bwakweyiriba tweyiribemukko. Mukwano gwange ne banfunisa olubuto naye nga tweyagala si lwange. Sokoleke mbadde sikutegedde mweyiribemukko. Kuba kati wali mbudde bwokoze ate era gwamala ekiza gwakuliriza omwana saako magulu saako bigere. Asuubiriza ennaku z'omwezi ndowooza yangamba 22 23. Yagamba ezo tazibu. Mwakoma ddiyo. Yagamba ezo zo yazeesigaliza. Yagamba kakati awo n'aŋŋamba omanyi nti era yaŋŋambye ko ne weekend gye tumazeeko eno. Yaŋŋambye omasagala tiwali eri munaku bigenda kuba wenzaala, bigenda kuba biwedde, ate kati sigenda funa ssanyu naawe, tweyirimemu buno obudde. Era yajja Lwakutaano netweyiba kafuufu. Banange, ntumira ku bakyala bonna, oba oli mukyala oba oli mwana muwala, banange nkutumiddeko luno olunaku lwa basajja, mugulire ku bazadde b'abaana abalenzi. Kyakukulu mugituwadde. Nze nagiwadde omwami wange. Naguze olugoye, ekkanzu, baganda babato bonna nze nabakozeeko. Kati buli mukazi alabire ku ggwe. Kyobagamba buli omu alabire ku nze nti naffe tubaddizeeko. Naye gwe buli mwaka we gutuuka, mwami, olugoye lwa maama. Nnaku nkulu nyingi zemutukamye. N'okunoba tunoba, n'okunoba tunoba. Naye nze omukazi nanoba, era nsaba Mukama Katonda mukazi wange yekyange mu buno obudde. Kyensaba. Naye ate Mukama Katonda okuspendinga kubeere kutono, kuba manya kati ngenda kuspendinga na mwagalwa wange. Just tugenda kuba eri ye yategesa, genda kufumba byabo. Kati nze mba ngenda mulinda mu budde bwakudigida bwokka, sente mba ngenda zikozesa mu kudigida. Yemmwe abeebika mu nnaku enkulu, kati gwe nkulabye. Ah, ate kwebika kuki? Sisobola, nedda, nze sisobola kwebika ku nnaku okuva enkulu. Ennaku z'omwezi nga 20 bano banina boyfriend. Okimanyi nti fe abakazi abafumbo baba baffe tubafunamu ezo ennaku enkulu, naye boyfriend, girlfriend baawe essaawa zino yafudde. Essimu takwata oba wa anti mana ga anti network, kasita awulira ekigambo mbadde nkugamba Christmas, network wendi ndi wala, ndi mu bireekaana. Kati ffe abakyala b'ewaka zino zenaku ze tubafunirako, kuba twetaaga engoye z'abamaama, eza ssenga, sukaali, sabbuuni. Lwakuba nze leero nakyusizzaamu, ate nze nabiguze, era olunaku lwaleero nyanguyiza oluva wano mu puroguramu ngende mbategeke mbatwale mu kyalo. Nze nsigale e Kampala. Oba kati kibulamu oba lwakuba tinatabula naawe nenkubuulira, kati gwe okitege. Banne abakazi, abakazi muweemu bw'oba obeera ne bbawo buli kadde, muweemuko ku kagaapu ku nnaku, vaawo ewaka. Nedda. Vaawo ewaka nze wange ogende. Namusindisa agenda asange ku bwe yatandikira. Ye ku eh, kyalo. Kati ye yakuwaddemu kagaapu. Ayi, nze yandekedde ab'e Kampala, nze namulekedde ab'omukyalo, kuba nze mbagulidde buli kimu ekyetagisa, era nze mbatwalawa mu Eno kyalo. Christmas gwe ogikozeeko. Aha, kati asange ku bu ex we. Nezaala wamugulidde engoye? Nazaala mugulidde engoye, sukaali muguze, sabuuni, migaati. Kati ngenda bapakira bagende mu kyalo bali olunaku. Era bakulinda oddeyo. Era nze nja okubanona. Wabula mwami we mba sinnakunona, saagala ontijjireko nze nkoze ku byewammwe, nze nnina omunona. Eh, nga mwe tubabeera obwo nga Ah, todda. Nga todda. Naye Nga tekimanyi todda. nakumanya oba mukazi wange mugwagwa bugwagwa oba musiru, tanfiirangako lunaku lukulu, aneezingako naddala ku lunaku olwo. Musiru. Aneezingako kirabanga mukazi kirabanga mukazi musiru nga wange omusajja ampeemu ku gaapu. Oba bamala kukola ddagala okufuna. Ne ku Krisimansi era nenkukutira mu bwenzi. Baba bamala kukola ddagala okufuna. Simanyi kyanjagaza nnyo, simanyi kyanjagaza nnyo, simanyi kyanjagaza Teyalinayo nnyo. ku bu ex. Mama Edi, mpamu ku budde. Gendako mu kyalo. Gendako mu kyalo. Gwe tolina bye Sangayo wasoma kali nabo. ke wazannyanga nako. Tolina bye Soka wasoma nabo. kikakakuze. Mu butalina bye yasoma nabo. Mama Edi, tolina bye wasoma nabo. Kyokka wasomera mu bawala bokka. Kojange muleke Eh, naawe. Genda Eh, naawe, genda gye wakulira. Ate munaye nga mmwe abasajja ate nammwe muli basiru. Mwejjukanyeemu mu bye mwakola. Okimanyi nti muli basiru. Omukazi waba agenda mukyo, omanyi omugaa, Mama Edi, nkubuulire, ogenda sangayo obulenzi bwammwe bwe waleka ku kyalo, naye saagala obuukebuuke nabwo, nkusindise wammwe. Ate gyo nsindise era gye buli, era nabuleka waffe. Nedda, automatically, because kyo kimanyikiddwa, teri mukazi agenda mu nnaku nkulu waabwe n'avaayo nga obulenzi bw'okukyalo tebumuliddeemu. Taliiyo, taliiyo. Ekyo mateeka, ekyo kyo kimanyiki mateeka, taliiyo. Nagamba nti nze ngenza ffe kulya nnaku nkulu, n'akomawo nga bwe yagenze nga teri siya, atandikira na ku boda wano eno, ku boda boda, kusejja boda emutwala ewaabwe. Nga Awo. naye amanyi kiguli. Jangu ontwale. Eh, bannaye, Kiguli Kiguli. namutandikako wabula onyiridde. Eh, badde wambula. Kiguli nga wawanvu ya boda ekuwanvu. Naye mwana gwe Ekitegeeza kusumbuwa gwe ng'ogeze mu nnaku enkulu yekiguli. Olinge koko. Yekiguli era nze gwe lwaki omanyi ku boda boda ku stage asumbuwa yekiguli, kitegeeza akusumbuwa yekiguli. Ndowooza muko owulidde. Sifunangako musajja gwe bayita kiguli, just linzijidde bujizi. Nyongera otumira ne ku baami. Nga mukyala wo okuva January, leero lw'oli mu pulaani y'okumuwa ssente z'okusiba enviiri, ng'okuva January, February paka abadde asiba kitambaala, naye olw'okuba otegedde nti agenda waabwe, omusibisizza akaviiri, omututte ne ku dduuka, olugoye oluguze, akakase abeewaabwe nti gwe amukoze ki, gwe amutaddemu ssente. Nkutumiddeko kyokola kyamaanyi, naye omukazi mwebaze. N'olutalo twayumba ne mama Eddie ewaka. Kati bwe tuyumba ne ŋŋamba ne mubaze, yanga ye tanneetondera, ne ŋŋamba mubaze. Kati bagenda funa ssente z'ekibiina, bagenda zifuna nga 23 ez'okusevinga, naye nakweka akatabo. Kati bw'anaakanoonya tanneega nakweka akatabo. Naye ate kati beeramu akasente ke ak'ekibiina gw'osazeewo okweka. Yagamba, yalayira n'agamba talineegayira, talina wanneeguyiza, n'agamba twerage amaanyi. Kitegeeza ozimanyi n'ezirimu. Nzimanyi, akatabo nze kalina, nakakweka, nakakweka. Bafuna nga ezo nga 23. Kati njagala ndabe bw'ana Kimanyi nti kalina wadde ewaka essaawa zino azimbye, kuba aba yatandise dda kukanoonya. Kubeera bw'anaatuuka wakateeka nga tekaliiwo, nkakasa ajja kujja, ajja kumbuuza, era nja mugamba nze ki nange ngenda muddamu mulaga nti nze nkalina, naye simanyi gye kali, wagamba tonneeguya. Eh. Abalaba abasajja abatandise okubba obutabo bw'abakazi bategedde ennaku enkulu zituse. Kyokka akabba tagenda kuggyayo ssente, naye bajeti azibaliramu ako akatabo. Kati bwe ngulirako Nakirijja byetaano, n'oli Kathe ne muwaayo ebyekumi, ali ku ssente zo. Nze maama Edi, ssente tugenda zinona ffenna. Naye wali obaddeko awo ng'olowooza afuna 23 nga ye yakola top up, ajja kuziggyayo mwaka gujja. Era nja kuba nze nkayina. Tokazzaawo. Sigenda kuzzaawo. Yadde omwaka guweddeko. Sigenda kuzzaawo katabo. Kyenjagala ate tasobola zifuna nga mwaka gujja, ebibiina byo birina. Naye okimanyi kati ayinza obba mama Edi yono okuba n'abakyala nabo mbatumiddeko leero, nazze kubatumira ng'agenda kugula olugoye lwa maama, agule olugoye lwa taata, agulire bato be sukaali, sabbuuni, amale atuuke wali abagambe mutabani wammwe yabiweereza, naye ng'omutabani taguzeeyo yadde ekintu n'ekyo. Naye nze mba mukazi, nze bwe ntuuka wali njogera, maama nze mbagulidde, omuko takoze eki, tampadde. Kati soza akatabo ka mama Edi ayinza obba alimu eryo ettuba ly'abakyala wamugulidde ebyewaabwe. Mama Edi, ninda sente zagenda ofuna muki. Bw'aba agamba siriiko ku puroguramu ya sente ezo, sigenda muwa. Kati ayiye engeri gyagenda ozijjayo sente zeninda okukola bajeti y'okugenda ewaabwe. Sente ze zogenda okukoleramu bajeti, si byebyo byendi mu kugamba. Yemu abasajja ate nammwe abakazi mubeereemu. Weegulidde buli kimu, ate n'otuuka mu kyalo n'owooza mutabani wammwe yabibawooleza, aliwa atampadde yadde 1000? Kati byebya kati mama Edi omubalidde bajeti ya Christmas mu Bw'oba wafumbirwa, ne bw'oba oguze eki ng'okitwala ewammwe, nze mba nkiguze, nze mba nkiguze. Era togambanga, era togendanga bw'oba nga ozze maaso gange olina kyompadde wadde gwe okiguze, nze njagala oŋŋambe mukoddomi wo yakuwadde. Nakubye dda ssimu e Masaka ne mbagamba mutabani wammwe musindise, naye byonna byaleese nze mbiguze. Ewaabwe w'omusajja. Ewaabwe w'omusajja. Mutabani wammwe musindise, naye byalese byonna nze nkoze ki? N'engoye zaalimu. Bwe giba mikisa balina giwaani newaffe n'enkubayo essimu nti bannange maama nzija ku 25 lwennyini, naye buli kyendeeta nze nkoze ki, nze nkiguze. Ekyo kifaananyi kikyolaze. Kiruwa kyampadde omwaka omulamba gwamaze nga nkalakata? Kifaananyi kikyolaze eri bazadde b'omuzadde b'omwana? Kifaananyi ki ekyo kyolaze? Omwana guli gukyali gwana. Abamwana eri gyalaze, aba agenze mu bazadde. Anti kati awo mbawadde ekyokuyiga, bategeere nti nabawonya. Nawe olina kyobagattako. Nabawonya, era nti wenviira ku mutabani waabwe baba basiraani mupakidde n'engoye zaalimu nezagenda osangiramu ex we, nze nziguze. Ne ba ex be bagenda okwana, era nakyo obagambye engoye zemumula. Ne pocket money gwagenda osaasaanya mu Christmas, nze mumuwadde ku ssente zensevinze omwaka. Kimuwa ekyokuyiga, bw'anaaba ategeera ogujja yeye. Naye nze maama Edi kino nkimugambira wano, era njogera nkakasa, era naye akimanyi, nkimugambira wano: singa aliva wano n'asimbula ekigere n'agenda ewaabwe nekyagulidde mu kkubo nga simanyi, namugamba alina obbagamba omukoyi byonna byonna gyabikoze, nekyaguze nga simanyi. Nekyaguze nga simanyi ayina obagamba nti nze nkoze Kati ki. Nno nze nkugamba Nze ebigambo mbikoze. bino. Zino ennaku enkulu abakazi ate tezibemazaamu, wadde olina kyogaseeko katono. Nze nkulabiridde mwaka mulamba, ne bwoba kati gwoguze bigenze waka, obiguze mu sente bwa kibiina. Eh, ezange. Eh, naye gwe omanyi bank sente zenkutaddemu omwaka mulamba. Nga n'enviiri nzisiba ku lunaku lukulu. Mwaka mulamba. Enviiri ozisiba buli lunaku, naye buli lunaku ngulira sabbuuni onaaba, gulira ekizigo, okola ki, buli lunaku nkubeezaawo. Ki Johnson. Ki Johnson. Kati kokozeyo kano ak'olumu ku nnaku enkulu, nawe n'ogattako ku Naye busente bwo. byennaku Temwewaga. enkulu bya bbeeyi. Temwewaga. Byennaku enkulu bya bbeeyi. Kati ne transport essaawa zino akutwala wa bbeeyi. Kitegeeza mba nkoze kinene nnyo. Omukazi essaawa zino okuteekamu ebyo byonna kyamaanyi nnyo. Era nze bange njagala nnyo. Nze olaba nkugambye ntuuka n'ewaffe, si bye bino bye batijja. Eh, bannaye, Mama Junior onyumidde akateeteeyi ako, nze nakagula ne nkyusa olula. Eh, bannaye, omusajja akulabiridde nti mukyuseemu, neerabiridde. Nze sivimbya musajja ku Naye ennaku enkulu, kyatakoze. ennaku enkulu zirina engeri zeziralulamu abantu, n'abadde omukakkamu n'alaluka, omu n'ayogeza ebbugumu. Bannange, ennaku enkulu Kyogamba tezibemazaamu. Njogeza bbugumu oba ndalusa. Eh, ne bajjako n'amasimu. Mmwe, Eh, waliwo ekyo kiri ku basajja. Eh, bambi waliwo girlfriend, bali girlfriend, kale mukama musajja tuli neighbor wange, tutweyagala, naye yaŋŋambye agenda ku Sande, naye yaŋŋambye kankuweko ŋŋende. Eh, Eh, kati mpozi kati awo oba owadde neighbor wo Christmas. Ano. Ah, anti kati Anti kati ye aba akwadde Christmas yo, agenze akwadde Christmas. Naye yaŋŋambye noono, omanyi kati abakazi kati no ba wamuyita ono nno oba olusi ki olwo nno sayinza kuwanya, era njagala tugende nkuweeko nze ŋŋende ono ziko kino. Ate ako mbadde sikamanyi. Eh. Eh, baneighbor babaddiza batyo bw'oba ogenda mu kyalo. Kuba ono bulijjo alya, ono ye alya. Eh, Kati gwe gwaba gwe kati nze gwe yasiibudde Omumuwulidde akoze kyamaanyi. Yasiibudde nze. Eh, naye nkwagala nnyo, webale, webale kukola na mutima ogwomuli. Naye bannange, ate n'abasajja bannange batubebalizeeko ffe ababaagalira abakazi, ffe tubawa ku ssanyu bakazi baabwe. Abasajja abafumbo beebaze ku mmwe. Ababendako ku bakazi baabwe. Naye yaŋŋambye, yaŋŋambye olaba ati kantuuke eri mu kyalo tulabe, bwe nalaba nga sirinayo kyamaanyi eri, nja kukoma ku lunaku olukulu. Ah, oyo kati ate takyagaba lunaku, mbadde manyi ke yakuwadde olunaku kyawe. Kandi kaakati atuuka eri, kandi omanyi omukazi bw'aba yakwagadde ng'omwendako, Kugamba mweyagala. Gwe gwawulirako ese toyagala, naye naye okwerya si Nze kya njagala bulijjo. Singa kibadde bwe kiti nti bulijjo neighbor omulaba mukomaawo, maama nakimala, taata ani, mpozi maama we, mukazi oyo ani? Edi, mama Edi. Taata Edi, naye nga omwana wo? Omwana wange. Weekakasa wakola DNA? Omwana wange. Wuwe nga mmanyi taata Edi n'ono maama bikoze bitya, mbadde mwebuuzanga banneighbor. Naye bwe yabadde agenda mu kyalo n'agamba Edi, mbadde nsaba kuwaayo taata Edi Christmas, abadde neighbor omulungi, we tutabuka n'omwami wange n'atutaasa n'atubuulirira. Mama Edi n'amugamba wuuyo, era n'akuyita bulungi taata Edi, bakuyita bakuwe Christmas, n'oyingira mu maka g'oli n'ovaayo ne Ah, ah, nedda, bulijjo Naye watya nga bbanga akiŋŋambye. Nga nkino nti Neighbor najja naŋŋamba, ajala mbadde nsaba ku bbaawo kumwebaza, bambi abadde neighbor mulungi, mbadde njagala muwaayo ka Christmas. Namugamba awuuyo sirina buzibu. N'amuyita mu nnyumba, ngenda olaba bbanga akomawo essaati akola. Naye abakazi mumanyiira. Nze nno omusajja, naye abakazi mumanyiira. Okimanyi oyo omukazi oyo, kale nze kati omukazi ne waba eri mufumbo, gwe ng'omwana temulinamu abagalo. Era abagalo. Girlfriend wange okimanyi ampa n'emmere nga bbaawo alaba. Era lumu nawulyako ng'omuyaye avuma, ng'avuma mu nju nno kati mulabika otandise akamanyiiro. Naye kati ogaba otya emmere? Wakamuwa emmere emirundi 3 nga ndaba. Sogoleke nga mama Edi aliwa? Mama Edi, ya, ate ati mama Edi aba ku mulimu ebiseera ebisinga. Mama Edi akola. Mama Edi yakolerera ebeera wa? Nze kati olaba nze mama Edi kati nesisinga okuba enkwatagana yange ne mama Edi. Ekyo bwolaba nga nze obwenzi bungi, nze okukwatagana ne mama Edi just mwana. Oba otuukiriza tukuuma maka, mwegatta mukuuma maka. Kugina gino emyaka, era nze mama Edi kino kimugamba, kugina emyaka okulaba nga mu bufumbo tuliwo. Lw'abaana ne mwana nobu alina myaka 6, naye yaŋŋamba nange ndiwo lw'abaana, nange namugamba nange kumiikiriza lw'abaana. Simanyi nakuma baana naddamu. Naye kati nze ayagala obuseegu ng'ensi gy'ekoma, kati oŋŋamba otya nti onzijukira lumu mwezi nti ntudde lw'abaana? Ate munaaba onaakola ki? Ekitalya mmere kigume wiiki omwezi gugweko nga kiri awo. Ate munaaba abakazi abatera okwekodowooza kodowaza ekyo baba nakusanga ng'okwanye kyokka taku naye gwawulira nti okwanye akufumita akaso kati oba bwomwagala tufe n'amazima. Naye nga wali omusajja gwowa n'amattira. Omukazi, abakazi abasingira ddala embeera eyo ng'omusajja amuyisa bubi mu buli takyalina kyamuwa takola ki, be basingira ddala ebbuba nga tayagala musajja we akwane, nga tayagala ddala musajja. Era nze nabagamba, nze nebagala omukazi waliwo omukyala nze yangana nangamba olaba nze oyo namugamba enkolagana yaggwawo naye ngeze musange n'omuntu, enkolagana yaggwawo naye ngeze musange n'omuntu. Ate kakati enkolagana yaggwawo tokyalina kyomugasa, muliwo bubeezi nti ono bba wange mukazi wange, lwaki tomuleka naafuna waakola ki? Namugamba nedda ajja kunkinako. Naye nze nina mukwano gwange musi yatabukako ne girlfriend wa bbaawe, ng'ekibatabula ki yakwatira bbaawe mu bwenzi. Kati ng'ekitabula oli si kuba nti bbaawe ayagadde mukazi we, nti oba ono omukazi ayagadde bbaawe, nti omwami sitayiro ze yali akola eri ate si ze ez'ewaka, nga lwaki ozikola eri eno ne zitajja? Yabakwatanga yamusanga oli amuwanise amagulu gali eri ate ye aba kalambo, namugamba kijja kitya kati nga yentabuka etabula. Omanyi namwe abasajja ate kino okibuuza nze kugaana edda oli eryanga eggwanga lye lirikola eyo eggwanga likola. Abasajja abenzi we okimanyi ne mukwano ne laavu zino amawanga sitayiro zetukola zino zimu ziva ku mawanga. Bw'ofuna eyeewabanyolo sitayiro y'okwebaka eyo okwebaka bwetitera kuba ku Baganda. Kati bw'ogenda eri mu simanya kizibu osanga omunankola yeebase bwati. Kati kwegawa omanya nti Omuganda twebaka, Eva nina kwebaka ntwalako ekinyankole. Alimu emibiri gyammwe n'emibiri gino tegifaanagana, tegifaanagana nkyusa. Osanga oli nga okugulu kukaluba nga omugambyeko tukole bwetu owulire guma ali bwati kali nga tukole sitayiro egenda omuwagula nosanga omwana nga munyankole nga ye okugulu kugonda yenna alina omubiri gugonda kati ng'alina engeri gy'atuulamu. Nyiga n'amazzi agookya mmanyirirwe nti nkaluba nnyo. Bannange ate abantu abamu kambabuulire, tugenda mu nnaku nkulu naye ate teweepanga ku bulijjo ky'otakola. Aa, ennaku enkulu tukyuseemu. Genderera, genderera ky'obadde genderera ky'obadde okola. Ennaku enkulu nawe ziba za kukyusa. Naye mbu leero luno lunaku lukulu, leero kankolemu bwenti mujja wagukira bwereera amagumba. Mbu waliwo gwe bakyusa simanya nnaku nkulu simanya bamukyusa akabuzi. Mbu solido y'omusajja yalemerayo era akyali nayo. Mu kabuzi? Bukyaliyo obubuzi? Kakyaliyo. Akabuzi? Naye ye omwami yavaayo yagenda. Kasigalirako kako? Ye omuwala alina akantu kasigalirayo eyo. Kati kavaako kati? Kavaako kati? Anti omusajja yali talyanga kabuzi. Ono ye yakamuyigiriza. Omukazi? Kati okkakkana musajja wattu akantu yakaleka mu mbuzi. Nze tambula nako. Naye nga naye bannange abakazi ebiseera ebisinga kyenjagala tukwatagane oba twogereko emize gye mubadde mukola emibi gyonna gyonna mugireke muguno omwaka ogugenda. Lwaki gumala kuggwako ne giba gikyuka? Tugende n'emize emipya, tugende n'emize emipya, muyiyeeyo emize emipya. Kamoga sigenda bw'oba obadde oyomba na musajja muguno omwaka nga gw'obadde ogumazeeko ng'oyomba, tandika olwana lwana naye toddamu yomba. Muganyombye naawe enkoye kati kuba bw'osiruwalira nkubalula. Kiddamu kugamba nti kisiramu oyomba naawe kati guno omwaka bw'oba obadde oyomba buyombi guno omwaka tandika bw'oba obadde ogenda kukuba kiisaamu yomba buyombi. Nze njagala nnyo omukazi alage embeera ze nti bw'aba bwakusamba asambe, bw'aba amanyi kuvuma avume. Nze Kamoga sigenda kwefuula kye ssiri. Kiringa kugenda wa nnyazaala kutandika kukuuta maviivi gange ku ttaka nga ne mmange mmubuuza lwe ntuuse nti wasuze otya maama tusanyuse okukulaba. Ennaku ezisigadde ne tuba ng'abakulu n'abakulu. Mbeere ewa nnyazaala nga nfukamidde buli ssaawa tekigenda kukola. Ekyo kyo tekijja kusoboka. Nga bwe mbadde nneeyisa. Tewagenze, osindiseeyo busindisi bintu. Bammanyiira. Bammanyiira nabo bennyini bwe bajja. Ate tebalina kunkungiriza nnyo nti be bannyazaala simanya be baazaala nange banzaala. Ate n'abasajja bannange bw'oba omanyi mukazi wo nti nno empisa zo zimanyi nti empisa nfu nti gwe totawaana mutwala wammwe. Beera na kintu kyo, beera na kintu kyo bakisindika ewaabwe. Totwala, temutwala bikazi bigenda baswaliza waka wammwe. Kati ki ekikundesa otwale abaana bange? Gayisa go. Ki ekikundesa otwale abaana bange? Olw'okuba omanyidde eno gy'obeera okunama, omanyidde eno oyenda, otandike ogende oyendere ku kyalo. Ate nammwe mulina omuze era abasajja. Lwaki bw'omanya nti ontwale wammwe lwongulira ebiwanvu? Naye we mba ŋŋenda ewaffe toyagala kumanya oba nkunamye oba sikunamye. Eh, bwe muba nga mubadde kuno ng'olina ng'oli mwenzi bwe mutuuka ewaabwe mu bannazaala gy'ogenza abakazi mweddeku mwekubeku bankakasa kika weekuume weewe ekitiibwa bankakasa hmm? kika naye omaze omaze obabuuza batumaze otandise obuuzizza kasero ofunyeyo akawala wala akawala akaana awo akawala okayise nekamula sooka ojje wano amaduuka gayidde kumbe gwe ogenze ogenze mumize egyo kika kituufu ono omwana waayo ne mutuuka ku kyalo buli akusiiza n'oyimirira olwedde muŋŋambye gye ndaze bafumbe bonna njagala kakasa gwe oli mutuufu oli wafumba oba bakwenda ng'okakasa kyoka abakazi mubikakasize ng'ewammwe gye bakuzaala gye bakuzaala naye ogenze n'omukazi bonna bonna bakuwadde ekitiibwa bonna bonna bakuwadde ekitiibwa ekiro nkeera amawulire ne gatambula kuno kwazze ekikazi hmm, nga kitunda bagenda okuga nti oyo mukagundi nga watunze bwogenda okwambuka gwe tata bwogenda okwambukako mu kasenta ogendeyokko nga bakunyumiza malaaya ali kuno nga bakunyumiza mukyalo eh! naye nga buba busiru bwa nabakigwa ekikutwaza mukazi wo wiiki nga tomanyi yetunda nga tokimanyi mukazi wo wakisa ye buli amusaba amuwa maama Eddy sobola mutwala waffe eh. ah, kunswalizeeyo kati mukati ozo omukazi wema sibeera naye sisiyoni agamba mbu asiba ku mulimu mmanyi agaze agazeege eh, omukazi aba akola mama Eddy era nze bw'oba ogenda nnaku nkulu yinza genda wammwe nze waffe tobalaayo ogenda kunswaliza eyo bagambe eh, eh, MC Magombe yaleese ono nze byebyo bye nagamba nti omusajja atanneekakasa tanzaalamu MC Magombe yaleese ono Omanyi lwaki omusajja atenneekakasa tanzalamu? Okimanyi ndi mwenzi ate onfunisiza otwo. Lwaki otwala abaana ku DNA? Nkugambye wuwo. Kitegeeza lwaki obadde tonneekakasa? Atenneekakasa tanzaalamu. Omwana owange tagenda ku DNA. Emba nkugambye nti wuwo wuwo. Kati olwo nsiba ekintu nti ekitategeera. Gwamanyi nze nkugambye wuwo. Era nze ŋŋenda kukugamba bino ebigambo wano wendi buno obudde okukkiriza nakkiriza Eddy Kyamala ye namukkiriza. Naye okimanyi mugenda zaala ku zino ennaku enkulu, ennaku enkulu mugaba mubeera n'amagi agasaasaanya obwana mu bivvulu wa wa. Ah. Amagi ekyo kitutondedde okuba nga ku nnaku enkulu tukola ki? Twegatta nnyo ku lw'ensonga ku lw'ensonga. Oyo ali mu red. Mhm, Tomulabanga? Oyo mwetegereza? Mbadde manyi ye yafudde ah. bwe twabadde. Yafudde yabadde mulala, yafudde yabadde mulala. Okimanyi nti obwedda mutunira nga njagala kugamba omugenzi wu. Naye bambi n'okufa tusabira emyoyo gy'abagenzi bonna abafudde mu zino ennaku enkulu. Walayi abafudde. Mukama Katonda abawummuze mirembe. Kati okimanyi mu zino ennaku enkulu nfiiriddwamu bakwano bange abawala basatu. Nga 15 twaziika. Mhm. Nga 18 tuziise leero 21 era tuziise. Abantu bafa. Nebaza Mukama. Madina naye bambi afudde, naye nze yankubidde esimu, yankubira luli kuba afiiridde mu ddwaliro eyo, yankubira naŋŋamba nkubulire mu si nfudde, naye sitoma. Byali ddala. Eh, sitoma, sitoma, ba abasajja bandidde. Eh, abasajja bandidde. Mukama tajja munyiigira. Eh, abasajja kasajja nenjagala muntu bwoba oyenze kkiriza, siima bwoba ofudde, tokiika nsi ng'ofudde. Njagala omulambo gwo gwebake, gukakkane, gukakkane. Era nze nembeera nga ngololwa omukazi, nembeera nga ngololwa, eh, nembeera nga ngololwa omwenzi, omukono ngutadde mba gumu nguteeka mu kifuba, omulala nenguteeka wano, nga njagala akkirize ddala, akkirize, agambe akkirize ku mutima nti ekinzisiza ki kino. Ate bwe mba ngabye ennyo nenfa accident, ki ekiba kinzisiza? Emmotoka yebekusse. Kati lwaki oba okikwatako kaka okole bwoti? Ŋŋamba ng'ofudde obulwadde, nga ddala obadde ku ndiri. Eh. Ng'obadde ku ndiri. Nyinza Kati obeera nze mulimu omuntu afa, nze ne siteewuunya nnyo, neŋŋamba bugambi, "Eh, Mukama Katonda akole kyamuwummuze, amuwummuze mirembe," ku lw'ensonga nti ebintu by'aba akoze biba byebyo. Biba bingi. Kituufu. Kati gwe ku muwala byokoze, otoma ofa n'otoma. Essaawa Eh, kiki kyokyabanja? Kiki kyokyabanja ensi kyogamba nti kino kyemmanja ensi, kyogamba nti sinnakikola, nkibanja ensi? Sinaddamu sinkana oli omusoga maama gwe yatwanjulira obukulu nti yamuzaala. Omusoga, naye nga wamulaba, tonnamusisinkana, wamulaba, ekyo tokibanja. Kiki kyobanze? Mpulira njagala tuddemu. Kyoŋŋamba nti nfudde, naye mutuufu nfudde, ensi njibanja kino ku bulamu bwo, ku mubiri gwo. Ati oyo omusoga onjogeza ebyama, ngeza kugamba maama gwe yatulaga obukulu. Kati abakazi abakyakadde ennyo n'abasajja abakyakadde ennyo, bw'oba ofudde kakkana, sima nekyofudde nakyo. Naye nga mufunze, omukazi yandifudde ayagadde Nze era abasajja? nze nyumirwa nnyo Kansooke nkubuuze, omukazi yandifudde ayagadde abasajja bameka? Bayagala. Ate gwe omusajja wandifudde oyagadde abakazi? Benjagala. Teekako limit nti omukazi osaana bataano. Bayagala. Nze niyinza okugamba nze mukatu kati wendi wembeera kati. Oyo yafudde. Ah, wembeera kati wembeera kati sisobola kugamba nti njagaddewo abakazi bwe bati, sibamanyi, omuwendo sigumanyi. Asooke tudde ku Sigumanyi. mugenzi. Eh? Obwedda ombuzaabuza. Ah, Tronaz Smart Store bakafulu mu kutunda emifaliso, bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala. Mufaliso gwa ssomero, omugongo gukuluma, jangu mu Tronaz Smart Store. Tutunda emifaliso okuva ku inci 2.5 okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12. Tutunda pillow, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso, biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road, opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku 077 2 75 7. Tronaz Smart Store bakafulu mu mifaliso. Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde. Tronaz Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services. Twoza engoye za buli kika, emijozi, uniform, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko, Katete stage, awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Tronaz Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi rayisi. Okumanya ebisingawo kuba ku 070 0 7 42 44 76. Tronaz Dry Cleaning ebujuuko. Dakyeŋŋamba. Ennaku z'omwezi nga 31, banange, tugendeko tusabe, buli omu tusabe, naye nze ngenda kusabira abasajja ababonyabonyezebwa abakazi. Eh, Mukama Katonda abasaasire. Eiza bw'aba nga wulira tayagala, manyi mulimu abasajja abalina ebiravu ebyekigwagwa, ebyekisiru, Nze ebitakyaliyo. Era nnyongera okuggumiza kino. Ekikazi kyagala namutta, naye aweza kasita njagala. Ah, Omusajja, nze ŋŋamba abakazi mmwe abatannaba kutegeera, omusajja bw'awasa omukazi omulala n'akugattako, naawe funa omusajja omulala omugatteko, tutambuze ebintu. Nze yatuwa eddembe. Era ngenda saba, ngenda kwongera n'okusaba Mukama Katonda bambi otutaase. Nga bambi abakazi bonna bonna abatulugunya abasajja nga babeesibyeko, naye nga bambi abasajja tebaliwo, baliwo lwa butaakola atya nga bamuloga. Nsaba Mukama Katonda. Love muligiyita eddogo. Nsaba mukasa Mukama Katonda abakazi abo bonna bonna. Ate ne ntumira ku basajja Bugende okuyingira ogwokuna ng'abamu bafudde batu. Kati nno okimanyi nti bo basaba tuwangaale. Basaba tuwangale. Kati omukazi kati n'afa ng'akuloze ofuna omukazi omulala eh, ng'ate ye kuloga. Abula ekyo simanyi oba watuufuna noyinza obutafuna kuba aba yakuloga ate n'afa nga tannakujja. Naye ng'abamu baliyita ddogo seebalaavu aba yafuna omuntu omutuufu. Kati nze kubange nze mutuufu abalala be bamanyi. Ekyo ekyokuwasa ky'omugamba nzizeeko nange nja muzzaako amanyi ebyo byaffe we bitambula ate ye atya omuzzaako. Ekyo nandibadde era kyo ngenda kwongera okukiggumiza mu mbeera mw'omuyisa mutabani wange mbadde nsaba omwaka nga guli nga tetunayingira gwakubiri abeere ng'anoonyezzaako replacement nti akavalingira wa wa gy'ana alya emmere najja nga akkuse. Mwami emyaka ekkumi gye tumaze mu bufumbo nga tukyatambuza n'emirala obalabye abatuwaga? Eh. Obuwangaazi bwe tuliko bwa maanyi so waliwo akayiseewo. Nange ndi wano muwala baita ndi mukukola pulogulaamu ngenda kwenda ntya zino ennaku eh, naye ebintu byaffe abangi tubiba mu pulogulaamu nemanya ku lwokutaano nina ne ku sande nina nempummulamu neziti kati nzirayo waka ngenda bwenzirayo waka ngenda bwenzirayo waka ngenda ku bajeti ya bwenzi mm. Eh, ngenda fulumya bajeti yange ey'obwenzi. Naye ate obwenzi bw'ennaku enkulu buli expensive. Mm. Mm. Ku bibiri bw'olema ogula olugoye oba akaviiri ojja kugula enkoko ate enkoko eba ya bbeeyi. Ah, ah, bw'oba ogenda okwenda expensive ng'ogenda ofunye omuntu omu kati fe abantu betwendako waliwo ababonaabona n'obwenzi omuntu omwenzi tabonaabona na bwenzi omuntu abonaabona n'obwenzi gwe bendako yoyo agambye leero kankwaneyo. Naye omuntu omwenzi tebwenzi tebutubonyabonya kuba obwenzi talenti nze mba mmanyi bwe ngenda okukugatta obwenzi eh. talenti eh. Omuntu atamanyi kwenda yabonaabona n'obwenzi era omuntu atamanyi kwenda yateeka ssente mu bwenzi naye omuntu omwenzi eri eba talenti nze nyinza okwenda ku bakazi kumi nga sina gwe mpadde wadde n'ekikumi ate oli ayenze ku omu n'alyoka yewola n'okugambye obwenzi talenti. Kati bigambo ki ebyo by'okozesa? Obwenzi talenti. Nenjija n'okimanya nti tugenda ogenda kumpaako ne twekozesa buli ne tumala okwekozesa ne gamba nina pulogulaamu ya ssente emala ofuluma. Ssente zo ŋŋenda kubaako ke nkuwaayo n'odda ku pulogulaamu lw'efuluma era ne twegatta ne nkugamba kaakati omanye ekiddako nti sooka okkakkane mu ku luuli lwe ŋŋenda okukima ssente tugenda ffenna. Bwe ŋŋenda eh, bwe ŋŋenda ne nfuna mu kabanga ne ŋŋenda ku akawunti yange ne ngiggyayo keetaano ne nkuwaako ebyo ne ngamba omanyi kaakati embeera omanyi ssente tezigize zikyagaanye. Nesa omuntu omwenzi tateeka mu bwenzi akuwa ayagadde so si bya puleesa nti bino nti omukazi aweebwa aa teri mwenzi awa mukazi ekyo kikola ku batali benzi. Era omukazi aweebwa aweebwa abo abatalina buvunanyizibwa bwa kwenda. Kati nkuwe sente zezinkoze zezintambuza nti teekako eyatime okukubira abala tenzidde nti nziwa ggwe. Nze nakolako ku tone enviiri za tone bweziti mm. Naye nga bw'omakinga sure nga nazikoze ziba za bbeeyi buli lw'ogenda ozikolamu ziba mitwalo etaano buli mm, wiiki mm. Naye ng'omakinga sure ongenda okuŋŋamba nti nzije ewuwo mm. ng'ekkumi liri wali mm. Kuba jjukira ogenda kuncunya enviiri zitankuka ate nina okudda mu saaluuni kati etaano nga mbala gya saaluuni mm. Etaano nange gimbaamu ng'omuntu mm. Ng'era ogenda okumpita omakinga sure ng'ekkumi nze sikusetta nkuuma enviiri zo sikusetta nkola nkwatako mu nviiri zo gwe ŋŋamba Bwe kiba bwe kityo nze wemba nkuyise mbuulire w'otayagala kukutaganjula ku ngenda okwonoona nze nfe wamu wali eri. Okimanyi nze ne wenabeerera nga sinnafumbirwa nga nkimanyi nti bwe mba nzija ewuwo Kamoga makinga sure nti nno olugoye lwe ndabye wali nenda ddusasula. Nze kati kankubuulire bino omukazi tanteeka ku puleesa mbu oyagala byakwekuba mbu simanyi bizigo mbu oyagala mbeerewo ntya nze bwe njagala kye njagala tosiigayo bizigo. Naye ate nkibikka nekitayitamu nfuufu. Tosiigayo bizigo. Ah, ah, nkibikka nekitayitamu nfuufu. Nekigulira n'empale. Nze bw'oleeta eyo ensonga mpozzi okukugulira empale. Kuba nze kyenjagala kiriwenga mu mpale, kiri wali paati nze gyensinga okweza. Omukazi waliwo ebintu byatanteeka ku pressure naawe. Abakyagala obusajja obukopi muyina. Omukazi waliwo ebintu byatanteeka ku pressure. Abaagala kojja wange. Nkugulira ebizigo mbu simanyi face ndabika bubi, oyagala ndabika bulungi. Face ye egenda kunnyamba ki? Face kiki kyengasa? Gwe gy'oyagala otutereeza onyiriza engasa ki nze? Tereeze nze era bwensangire nze ng'oyagala ng'oyagala Atonkona ng'onyumya ebibozi bye ebitama ng'oli wekka. Ng'oyagala okunfunamu ekintu onvunaana onkwate mistake esange ng'eri wazise wakweze kino nga nolaba negirita nayo netubula ey'ekikumi awo ogenda kuba kugenda kunsinga kuba wali omugaso gwe neetaaga wewa. Ate waliyo n'abalala abakalu n'awenjulawo, nze nsobola owenjula nempitawo oba wazisegwa nga n'ekikumi tasobola kigwa. Bannange abo nabo mbatumirako. Abaana bala temujanyabya bitundu byammwe byakyama mutyo. Mukama yakuweesa ebiri. Kubeera kiva abakyawula omwana omuwala sukaali ne maama we akuzaala akwenyumiriza mugogwa ku bano bakyabula akuuta. Sukaali kiki? Omwana omuwala sukaali kiki? Making anti kye kimuyisa sukaali nti ngenda okujja owa okuleetera zaabu nga nina kye nkugyamu. So si kati nzija ntya ng'ate ogenda kunzijamu ngambe baayi tuuka bulungi. Kati oba oyagala kukolera ki? Imagine. Oba oyagala kukolera ki? Omwavu nze tankubira ssimu nti naakulaba baby. Baby nno leero obwavu bunuma mbadde ninamu ekyabiri onajja. Bebo benkugambye kye kika ky'abasajja kyenkugambye. N'aba babe. Kye kika ky'abasajja era bw'olaba ng'omusajja bw'oba ng'olina omusajja gw'oggyamu ssente nga gwe era omukubirako obudde n'omugamba njagalayo kino n'akikuwa oyo mwenyumirizeemu sina mwenzi. Sina mwenzi. Sina mwenzi. Abasajja abateeka obuvunaanyizibwa ffe tukola pulogulaamu ze ssente zituyamba ku pulogulaamu zaabwe nti kati ngenda e Masaka waliwo gwe ngenda osisinkana transport nti kati ngenda Jinja waliwo gwe ngenda so ssente zaffe tezikola ku mmwe bakazi tezikola ku ggwe gwe ngenda sisinkana tezikola ku ggwe gwe ngenda zinkuwa zaaki. Era nze omukazi kye nninza omusaasirako ng'abadde azze ewange entambula kuba ataddemu transport azze ewange ataddemu kye mmusaasirako so sijja kugamba nti musanze gye mmusanze kinkakatako mmuwa ssente maama ng'olwo bizinensi ki eyo gye nnonye ewuwo eyo gye ngenda okukuweerako ssente. Yemu abawoza ne bino mbu linnya boda nja gisasulira ewaka. Era bwe kiba bwe kiba kati niyinza okubuulira akagulepo kaffe ak'abenzi tulina bajeti n'amateeka gaffe ge tumanya era singa otugamba nti omuwala yanzibye ssente bweziti nti nina ekiwala kyenkudde ebyo tebabinyumya wali eri mu gurupu tuba tutudde nga tuli mu kunywamu ezo tozireeta emboozi zo mbisimanyi omuwala gundi nabadde n'ekiwala wali eri neki kyanjigyemu ebiri gyange kyanjigyemu etaano lyange ebyo tetubinyumya tunyumya pulogulaamu za tukoze tutya tusengese tutya obukodyo tusengeka bukodyo omuwala omuvaako otya ng'omaze omuwuli otambula otya kiki kyomugamba nga nomusiibula okitegedde nakoyedde ebibozi okitegedde naye kati mwabo mwe abasajja be batyo mubajjawo be mutulugunya be batyo noga nti eh mboozi baby nsindikirayo ekkumi n'aliteekako nsindikirayo ebiri n'agiteekako era simanyi ate no bambi nobiwa temubiwa temubiwa bonna abampambawa temubiwa bonna abampambawa tosobola kunteekamu nesikuwa nga lwaki sikuwa nkuwa kuba nange manya kyonteeramu naye nze nebaza abakazi ng'okyaliyo ng'osobola okwagala omusajja grade ng'eno ekunnyonnyodde embeera zaayo. Nange nebaza ate nze nenya abasajja nti kati gwe mukama oli munenyeza ki kikyataakuwa bw'oba ng'okyaliyo ng'okyasiriwa ng'abakazi bakyakusiriwalirako bwe bati weenoonye era bw'oba ogenda ku musawo weenoonye ng'omukazi akyakusiriwalirako abasajja badibe muba mu obusolo badibe omusajja akyakusiriwalirako bw'atyo omukazi akusiriwalirako mweza bw'oba tompadde ah tolina ky'oŋŋamba sina kye nkugamba ki sina kye nkugamba ki kanve ku kojja wange kuba nja kumuvuma byayogera byonna bya nonsense nnyo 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 mwenna abagenda okulya Christmas nsaba mumpite njagala kwebaza ku bantu bano abambeereddewo omwaka guno bukyanga gutandika. Bobbye abasajja bebaze ku basajja bobbye ono omwaka nga bo babbye bukyanga gutandika bobbye bebazeeko. Neebaza omwami wange yeebale kumbeererawo era naye omubba kuba tokyamuwa mmere waka. Kati mugaso ki gw'omugasa? Kati ebigambo ebibi lwaki obigatta mu birungi? Wambi webaze bobbi otandikidde ku mwange. Nenebaza muganda wange nti nkwagala nnyo omwana wa maama. Naye omubba. Naye omubba. Ddala. Kugambye webaze bobbi. Sikaabangako n'otanyanguyirwa. Ah. Muve kwono kojja wammwe ow'ekisiru. Nkugambye kwebaza bobbi. Nenebaza abaana bange mwebale kusoma ba sweet mwebale nnyo mwebalire ddala. Nenebaza kojja wange Kamoga nti mwagala nnyo lwakuba Okukubuulirira naye obutategeera. Bbanga lyenkubuuliridde naye amagezi gagaanyi. Bbanga lyenkubuulidde naye amagezi gagaanyi. Nani gwe neebaziza gw'otaddemu ekyamagezi? Nfaaki nfaaki okukubuulira ebigambo byange bifaaki? Nze ebyo ebigambo ebitali mu magezi ebigambo byange bifaaki ne nnyonoona obudde. Nabikoowa. Nziramu okujjukiza maama Nakirijja lekera awo vuma famire yaffe. Nze nkimanyi kojange musiru naye nze nkimanyi ne famire yaffe saagala omuvume sebadde eyo manyi bwagamba kati waddira neki ekikojja kyo mwena amagezi andi abakazi benenina kati tambagamba ku ekyo ekyokutulugunya abasajja kati abo bakuyitanga ah, ah. musiru temwagala mazima mama nakirijja webereremu amazima nze nja kugoogera muve ku kucunya abasajja temuddamu kimanyi musiru sirinaako buzibu nze naye saagala mumuntegeereze mwe muwutaza ne muwala wange yali gwe mbadde nanditaddemu kuba buli bwe tuva wano eno mu pulogulaamu ate bwaddemu mugamba birala n'akomawo wano ng'ate awunze kati ali awo naawe ovuma ozze olwaleero ozze owunze kuba bw'oŋŋamba nti bana guno omwaka gugenda okuggwerawo naye nga ngenda kwebaza abamazeeko omwaka guno nga mugumaliddeko mu bwavu bwekyanga gutandika tofunanga mpaka gugenda kuggwako era gwe biganye nga biganye nkwebazaako naye nkugamba toggwamu maanyi toggwamu maanyi n'omwaka ogwejja Saba nnyo. Twebaza ku babadde batereka obubiina kati nga mukyala wo ono nga akatabo baakakwese. Ko tagenda kukafuna. Abalala nga omuwanika yazirise yageze lwemufuna lwazirika. Abalala yasenguse. Abalala bebbye. Abalala baanobye. Nenebaza ne ku bannamwandu abatandise okwetunga ku busajja ku buvubuka vubuka nti ogawaye kuba nange siziyitamu nzekka nammwe mbatumiddeko nnyo. Buli namwandu wooli weekubire ku bugalo omwaka tugenda guno omwaka kati kati no pulogulaamu gye tuliko yakumalako ki mwaka tuli mu kwagaliza bantu birungi nenebaza ne kuba nenebaza kuba eh, kameramani tumwebazaako eh. omulimu gwakola mm. gwa muwendo mm. nnyo nnyo eh. nnyo tukwebaza webale era we twogera nga tebiriimu mm. magezi nga bya kisiru mumanya eh. yaba abitugambye eh. ekyo guno omwaka gwonna gwonna kikimwebaliza kyagufunyemu kameramani era kyeyebaza esimu yejjudde enamba z'abakazi webale nnyo gwayagala gwakubira kati balinga abali mu kagundi mukana abamu abalina na muka notebook kameramani enamba ezimu azirina muka notebook kati kati buno obudde bwakugamba mpa ku namba tawandiika mu ssimu ajjayo katabo na peeni omubuuza ate esimu eri kucaja nayo ngirina naye space tekukyali eh, space tekukyali kameramani tweyanziza nnyo tweyanzege katusabe bofunisiza embuto abaana babe babo eh, eh, tumegenda mu DNA osobola oddumufunisa ate nga si wuwo nze nali mufunisako olubuto omukazi ate nga omwana sinze musimanyi bwekyadde naye nga nze nemufunise nga ddala lwange nze nemufunisiza naye nga ate omwana towakana towakana ngaomwana si wange nga ate nze mufunisiza olubuto okitegedde ate mukama wo tomwebazizaako mukama wange mutumiddeko nnyo Mister Trainers eh, nkutumiddeko nnyo nkwagaliza omwaka omupya n'omukadde omukadde batwa eh, n'omukadde tubagaliza nkwagaliza omwaka omwaka omupya nkwagaliza omwaka omukadde nnyo mm. ne tumwebaza mm. twagadde nnyo era ne tumusaba kali eh. akagambo akakomye guno omwaka mm. mugenda kwogera kuki eh. Eh, olutuuka leero mugenda kwogera kuki eh, program hi mutandikira ku ekikulu kamoganajera temuli serious babuuza mugenda kwogera kuki temwogera kati teekako kamera be bamanyi bakole bye bakola tubadde tusaba bikome omwaka guno mm, ssebo mukama waffe tubadde tusaba tokatemamu okateekeyo kagendeyo bulungi nnyo ku Ku mpewo kalabike bulungi nnyo. Eh, Nenebazako ne musawo, eh, musawo Suzani tumiddeko nnyo, eh, webale kubanga ekintu webale kujjanjaba nakuwa bakazi family planning. Abakazi badde bazaala ebyekijega ebitaliimu, nemwebale bawa family planning. Era musawo Suzani kutumirako my family planning ezo zonna zonna yabikulira mu district, mu district yaffe ya Uganda yabikulira. Naye ng'ate ffe abasajja abamu tuli banyiivu kuba tumala amaanyi gaffe nga tugamalira bwereere. Kumbe ekikazi kiri mu family, kazi agali mu family. Bw'oba omanyi guno omwaka tozadde, jjamuko ku family, funa ku lubuto omwaka oguddako. N'omukazi n'omala emyaka 4 tozaalanga, omwana gw'olina agenda nampisa. Omwana we alina emyaka emeka omuto kati? Myaka 5. Okutukira bwerere, bakukutulira bwerere, nawe okutukira bwerere. Muzaaleeko bwoba guno oba mu family omulala giveeko, tusobole otutambuza ekintu nga kitambulire ddala ddala bulungi. Nyebaza nange abasajja abatandika nange kuva January nga tetutuuse mu December, nti kyemwakola kyamaanyi nnyo, mwebale. Ne gwe nali nsuubira nti tunaatuuka mu December, twakoma mu gwa 9. Naawe nkutumiddeko gy'oli nti gundi weebale. Bambi netunumirako omwana Nakamatte, naye bambi kyamukisa mulungi, twali tweyeyagala, tweyeyagala mu gwakuna, twayesimira ddala ddala bulungi, naye bwe tugenda okwekebeza ng'alina obulwadde ne tukoma awo. Era bambi kankusabire wangale n'obulwadde, naye teweeraliikirira, naffe abalamu tuli wamu naawe. Nakamatte, ndi wamu naawe, n'ebya biri byo tetuliwo, naye nga nze ndi wamu watya, eh, kuba nali nkusiimye. Si gwe alabika obubi, tosobola namanya nti olina siriimu naaka, naye Nenyongera okujjukiza buli gwemmanja guno omwaka nga guggwako, leetako z'osobodde, endala nzikusonyiye. Kasente kemukamaleyo. Eh, aa zasobodde ye zawulira ku zemubanja, aleeteko zasobodde, endala nzimusonyiye. Awo nno oba obagondereza muze gwemmanje zange zonna zonna. Aa, gwe bagenda kukuluma, ogenda yingira omwaka ogujja. Tumiddeko ne landlord abanja omupangisa ku nnaku enkulu. Nalyoka akunyumiza nga ewe bataali enkoko. Bwe bataali enkoko, enkoko bagiteekera gwe bani yagamba ng'olina kulya mu nju wokka, lwaki toyiya ebirala? Muyiye bandlord, muyiyeko ne ku bizinesi endala. Ne gwe nobeeraawo ng'oganja banja bapangisa, gwolowooza ffe fe abali obulungi b'obanja? Nebaza ku landlord nga ye alindiridde mupangisa atasasula nga mukazi gw'aba akozesa ku Christmas. Titukwagala nnyo, big up, mubeere bulungi, mwerabe.